Kati wakaite emyaka 12 buchanga kachiko kamawanga magate agombu vanjiba wa Afrika kakubaganya ebirowoozo na mawanga gebweru agegatira mukago gwe Bulaya okusaawe mitendera omunayitu okutunda n'okusuubula ebyamaguzi mu butale obw'enjawulo. Okusinzira ku bibiina byobwannakyewa omuli Civil Society Organization n'ebirala, Uganda yeetaagisa okwekenneenya obulungi amateeka agafuga akakiiko kano omwegattirwa amawanga ag'obuvanjuba bwa Afrika n'ago mu mukago gw'e Bulaaya obutakola nsobi kwejjusa ng'eggwanga lisindikiddwa mu matigga. Kino kidiridde gavumenti ye Tanzania okuvaayo n'erangirira nga bw'etakyalina kifo mu mukago guno ogw'ebyobusuubuzi olw'ensonga nti tennafuna mulamwa mutuufu mu ndagaano eno. Ebibiina byobwannakyewa wabitegezeza omukago guno ogw'ebyobusuubuzi gwandireetawo emirerembe n'eggwanga okwekkiriranya mu byenfuna olw'ensonga nti amawanga mu mukago gw'e Bulaaya go gasiga ensimbi nnyingi mu byobusuubuzi ne kibasobozesa okuba n'enfulumya ennyingi ate nga eri ku mutindo. Ensi eziri mu mukago gwa Bulaaya, European Union, zivujjirira ebyobulimi byazo ensimbi mpitirivu nnyo, okugeza buli nte eweebwa essente zibalibwa wakati wa ensimbi ya Bulaaya ensimbi satu mukaaga. Essente ezo nnyingi ku buli nte, naye ng'ate wano ogenda okulaba nga ne bwetwefunugula tutya nga Uganda, ekinene ennyo kye tusobola okuwa omulimi wa wano tampeko ya nsigo za bijanjaalo. Ekyo kitegeeza ki? Nti ebintu birimibwa n'ebiva mu byobulimi ku luse lwa Bulaaya bigenda kujula mu katale kaffe kano aka Uganda. Ebibiina byobwannakyewa bisabye gavumenti okuvaayo mu bwangu ddala eteeka ekkomo ku ndagaano eno ey'ebyobusuubuzi okutuusa nga bafunye ensonga ezirimu eggumba okubawaliriza okugenda mu maaso okuteeka omukono ku ndagaano eno. Endagaano eteeka okuba nga e-promoting emirimu, endagaano eteeka okuba ng'etulagira ddala Uganda ng'eggwanga we lifuna. Naye endagaano bw'eba etegeeza nti mukwano Meta, Madivani, Pepsi Cola n'amakolero ag'enjawulo gaggalewo, ngazi UTC bwe zaggalawo, ngazi Uganda Airlines bwe zaggalawo, ngazi Lint Marketing Board ne Coffee Marketing Board, endagaano bw'ebanga eyongera kututwala mabega tetukkiriziganya nayo. Amawanga agegatira mukago gw'obuvanjuba bwa Afrika awamu n'amawanga g'omukago gw'e Bulaaya gakuteeka omukono ku ndagaano ey'okutumbula ebyobusuubuzi ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi guno omwaka 2016. Kura Kingdom TV na Kalema Grace amalindirire. This is Kingdom TV.